tugambe nti wili nwaji yali ayogera ebyatata w'omwana zanero obulamu bwe tuwogerako wini nwaji nga agamba yazala omwana nga muto n'omusajja nga muto there are always challenges in relationship ezitandika naddala nga nto kubanga kitegeeza ebiseera bino mu bavubuka abato tuwaba nalina support tosobola kwerabirira gwe kennyini n'omwana tosobola mulabirira okujjako nga wini atugamba yazala mu sugar daddy exactly naye wajibanga gyali myaka gya buto ejije tosobola kukyawa musajja kutuuka kuleve kubaba talina naye kyeyako naye wini engeri gyagamba nti omusajja walivaayo okujjako nga wini ayagala tugamba nti yali sugar daddy nga mugagga yakola now you coming to the point okay. Jembadengezako kugamba okay. Okay. Nkufuna kati bwebanga kuba bukyali bwali nabungi kitegeeza nti the man had resources which can't be busy not it otegedde naye nze bwe ntunuulira between the lines ne ntunuulira embeera eno nga weni nwaji cause tewali mukazi asobola kubanga musajja yakola ekibinga ali ayina myaka abiri nono nga is well off ku bigambo weni nwaji byazaayogera n'obukambwe yali badde yamwogera dda ndi oyo mugagga mumulabirawo cause weni gwe mmanyi tafayo and she has nothing to lose yali badde kubanga obukambwe bwayogera bwayogeza n'ebigambo egeri gyazaabikubawo mu kamera bali bamwintavinga agamba n'okugamba nesonyiwa ani yali amwintavinga waliwo gundi ejonalaba exactly thank you yamugamba naye gwe kiki kyoyagala kati omukazi bw'aba atuuka okugamba nti asobola n'okulwana n'omuntu yenna ajja nga omusajja asaba omwana osobola okuba nga tasobola mwogera mu kamera ddala nga yali well off ngaali well off at that time aba asobola omwogera kakati kitegeeza wini nwaji yakweka identity yakweka identity y'otata w'omwana kubanga tata w'omwana yali tali worth being spoken about in public kitegeeza the man profile yali ki ya busy na tete wa wansi ya busy na tete kuba senga yali w'amaanyi era ku bukyayi bwalina exactly thank you senga yamwogera dda kakati busy na tete nze kyemmanyi amazima agamanyi naye yakipingira busy na tete away from reality amukumire ne mabali kati ye kino ekintu kyekyatembeeta nti omusajja yampisa bubi omusajja yagaana okulabirira omwana wange kuba tuka n'okugamba nsobola omufunira asooka omwana nsobola omufunira owokubiri nsobola omufunira okumeka kitegeeza kimuyambye okutambula mu bulamu bwe obwa bulijjo ng'afuna support from different men anti nkugamba njagala okitunulemu kimuyambye okufuna support kubanga zaneno nkubuulire bw'ofuna omukazi nga yazaalako ekisinga okugumya abasajja bonna mukazi kukakasa nti oyo omusajja ne waalinnye nsobola okwokyawo omuliro nga no waji bwakola exactly awo ogamba kale omusajja yamukyayira ddala ojja osinzidde amazima gali nti Grace Kani ono najja mukubamu ebituli luli naye amazima gali nti omuwala ono buli amuli okumpi bamuyambe bamubudeebude Grace Kani yeetaaga kubudaabuda ajja kufa zanero bajjako era ku maky omuwala oyo yeetaddemu muguwa oba yafiiridde mu buliri nakyogerako ne guli omulundi era njagala kiddamu oba yanywedde mwenge n'afa oba yamiriddeko eddagala lwaki lwaki ye buli waabeera baba babi anti wuliriza zanero omuntu atandika ebizibu byemulabye nabyo tebitandika ku lunaku olwo bibaako gye bivudde eri gye twogerako Grace Kani gye yatandikira Grace Kani abantu bagenda omulaba ennyo yali mu Eagles the new Eagles eya mwami Rutaya kubanga gye baakola audition zaabo abaana bwe bajjira badizayi oyo Giovanni Luzinda banamiro
Mutina Mukasa. What one Omrenzo, Yamitani, Umaru Mwanje, Henry Mwanje, Henry Mwanje. Nabalala, Sasha Brightoni, Bonna. Naye njagala ogende bulungi otunuulire abaana abo. Njagala obaddemu batunuulire omu ku omu. Mbadde njogera ku Sasha Brighton. Naye yakaaba. Mwanje. Naye yakaaba. Aida Muggo. Aida Muggo saategeera naye yakaaba ebintu bye. Waliwo n'oli omuwala omulala alimu agenda okukola show. Bamuyita Rachel Namiro. Wamuulirako ebyaliwo ko ng'ali Dubai. Saabiwulira yali abadde ki? Waliwo simanye simu, simanye waliwo eyamugira simu. Okay, ndalaba ebintu. Tokyabijjukira? Mbijjukidde. Tebyali bubadi obwo? Tewali bubadi. Kati waliwo ono yennyini muganda wange, ono omulenzi gwe tuba twogerako, Jovan Luzinda. Naye yavuddeyo n'agamba Sugar Mami yamulogo obusajji. Tewabiwulidde? Nakyakuba saluti, embalaasa aziraba. Talina kyazikolako. Kakati bonna be nkugambye alinga asigadde wa standing olwozaali badde Betina Namukasa. Ate naye mukazi watu osobola omulaba on and off. Abantu bamulaba nga bamugoba mu nju biki. Kitegedde. Kakati lwaki ngezaako okuggirayo abaana bonna abaali mu kiseera kino. Njogera ku kigambo kye bayita depression we kijjira. Nti obulamu buli bw'oba obulina ky'obusuubiramu ne bugaana. Oba olina w'otuuse n'oddamu n'ogwa. Oyina byogezaako okutetenkanya ne bigaana ekiddayo bw'otamanya nti ekintu kiganye n'oddayo n'oddamu n'otandika ku musingi omupya weekanga eitho okoze ebitali bituufu oba obulamu bwo busaaniddewo ddala. Kati sente yayagala zaaki? Kati si sente. Kati sisenta solo zaagalira mu mitendera gya mirundi ebiri. Kati singa maneja w'omuyimbi fie nga nakati abadde akyateeka mu sente. Asobola okuba ng'ali entitled okufuna ku ezo sente. Oba ntegerekeka? Nga maneja. Okay. N'ekyokubiri kati sabuuza nti abakulu bano sente baani abalina ozifuna kubanga olw' abantu bangi kati saagamba ayogeredde eddoboozi ly'abantu bangi. Mbala bavuga motoka nene. Bangi abatannafuna ku sente zino naye nga bali affiliated ne WUMA ne Federation. Kubanga ate yala babakulu batandika dda okweyagala. Oba ntegerekeka. Naye abantu ba members ba gundi zino tebannafuna ku kintu kyonna. Bongera bakuumira bukuumizi wali kola zijamu sessioni kunywamu kacayi. Ntegerekeka. So kiddayo kubiri ebintu bye twayogerako mu kusooka obijjukira bulungi. Nakugamba sente bwe zinajja ku Federation ziyina abantu abajjo zivunaanyizibwako. Si buli muntu musuuza ng'akulembedde ajja kuba n'omukono omunene gwayagala gwawaako gwayagala tajja mmuwaako. Ne nkubuulira nti musuuza n'abamyuka be n'abo abayimbi abanene be balowooza nti balina impact ne fan base mu industry eno ya art kubanga ye yali target ya gavumenti eno. Naye bannaffe abamu ndoza bajoyininga gundi eno nga tebakimanyi era musuuza omulimu ogwamutumwa gwegwo kukuumira bantu awo aido kubakuumirawo nga balinga abatalina kyakkola. Bye bigenda byani byamusuuza ebyamutumwa kubanga baali bamaze okitegeera nti art industry ne musicians ng'abayimbi ab'amaanyi nga bwe yabakuŋŋaanya kubanga waliwo upcoming bangi mu ggwanga lino abatalinaawo. Naye abayimbi abaali b'amaanyi abalina numbers baabatuma musuuza abakuŋŋaanye bafune eddoboozi eryawamu asigale ng'abafugira awo. Ono alina ekizibu bamuweyo miliyoni 3 bamuweyo 5 nga bakuumira awo ng'abatamanyi kyeddako.
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp +9-3-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo. It is the final channel, be in the know. Nga bulijjo tubera kubanga tuba updates ezenjawulo okusinziira ku biki ebitambula mu ggwanga Uganda. Nafunyemu ekisenyiga senyiga sirikiriya bulungi kye mbadde mulabanga ennaku ezimu awo tumuyisinze naye ate nga bulijjo toyinza kulinda kuwonera ddala mu mbeera eno eyaffe eya Uganda. Otherwise ate mujja gamba za nero tukoyo kusondera kye tutayagala kutuukako. So ne basiponsa nabo bagambwayi obeera awo mu kutambula ate kati tokola wakadde olwadde bannaye kwegamba biyinza okutuyitirirako naye tuli ku between the lines ne Faruk Ali tukuba tochi mu nsonga mawulire agabaddewo yogere okubajjukiza tubatuusibwako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannaffe abo nga bo bakugamba nti ekituuka ku kya real estate kwatagana nabo basangibwa nansana nga olaba endagirirawo wansi yali ntambula ne Haji Yasin Kizza musomi wa dua yakugamba gwayi n'ebizibu ebyenjawulo ebyomwoyo ensonga ezo ezeetaaga okusaba mukubireko ku namba esimu eyo gy'olaba abe ng'asobola okusomera ku dua ebintu bitambule bulungi. Bweyagala ogende Canada nkugamba bugambe omwezi ogwokutaano International Summit on Mental Health and Disability 2024 gyeri ya Mulongo Diaspora Foundation nga wogirabaawo gwe wa Meyi kujjukiza bujjukiza nti tambula wabula ate gwe atannaba Sebutemba guno omwezi gwokka gw'olina okubeera ng'otandika okugoba ebintu byo so ati Sebutemba watuukira ogenda mu African Canadian Conference Global Conference on Substance Abuse, Addiction, Suicide, Mental Resilience eriyo mu Sebutemba nga 2 paka nga 2 eya Mulongo William era naye eri Mulongo Diaspora Foundation nga olaba enamba y'essimu ojja kuba otambula nabo. Sijja kwogera nnyo olunaku olwaleero naye Faruk Ali munnamasaka munnamasaka yekka akyayimiridde wadde natandise okulaba nga waliyo abatandise okujja abagamba munaye tetulinga nga ekyebitaano omanyi ennaku zino waliwe bagamba mpayo kimpuuga basonyiwa omwana aseme ekidusu yagambye nkusimbeyo kimpuugaawo eŋŋambo waendeka munnamasaka buuza ku batulaba batulaba mu nsi yonna ye muwangaalira tukomyewo nate tuzze nno na misinde kubanga ebintu bingi ebitambula mu ggwanga so twagala tubikwasaganye tukwate wano tukwate wali tusobole okulaba nga information tugibawa namwe mwongere ogitegeera mumanye tutambulira wamu nammwe era twagala okwogera obatuusaako ebyo ebifa mu ggwanga lyaffe Uganda pozi nensi okutwalizaamu njagala batumirako baganda baffe abali mu Spain abali Bungereza abali America Europe yonna okutwaliza wamu semazinga wa Asia tubagala nnyo naje musinzira bannyinaffe abali mu galufu awo abakola emirimu gy'okuweereza eggwanga n'abo nnyini abaagala eggwanga lyaffe nnyaffe Uganda ne bannaffe bonna abaweereza ku ssente eno mu ggwanga omusolo ssente ezo ezikola emirimu mu ggwanga lwakuba bannaffe omusolo bwe gujja basooka gukyakaliramu kusooka kwenazaako nnaku kwekubako efuufu so kyannaku naye twagala okwongera obategeeza tuli wamu nammwe mpozi waliwo omwami bamuyita Ssentongo erinnya simanyi obwa bwe riri naye bwendera bwaliwandiika Ssentongo alabika alina ku ssente nkutumiddeko mulabi waffe atufollowinga wano omukyala lulina case
tumide konyo ebale twagala tufollowinga nabalala mwenna abatulaba mwenna mwenna abatulaba temujjanga ogwo tubasiima emwongere okulaba programu zino kale zake bifa mugwanga bulijjo tukubanyo tochi mbyobufuzi olunaku olwaleero njagadde tukomewo keno mu bulamu obwafu bwa bulijjo wata bawombiranye nnyo mu byabufuzi tuba tusobola okudde eno ne twogera ku nsonga ensonga eri mu ddiiro ya mwana mulenzi Bize na Tete yavaayo n'agamba mbu ye taata wa Destiny muwala wa Winnie Nuwaji mabega kawo Winnie Nuwaji yali akakola interview emu ku BBS Okwo ng'agamba ye tali wa taata wa mwana mwana so mulenzi ono okuvaayo n'agamba nti ye taata wa mwana wa Nuwaji twasooka ne tufulula nga tugamba kale katulabeje binaggwera kabadi sitanti kiki ekigenda maaso paka ebyayogeddwa byayogeddwa bingi paka Songs Avenue yavuddeyo newandiika nayo ekiwandiiko kakati kubawotoja ompadde akazindalo kako kakati era awosokedde wenjagala okutandikira wennyini ku kiwandiiko omanyi ngaffe abakuba tochi mu nsonga twagala nnyo okuvaayo nga tulabye pati zombi wabaawo conflict oba embeera yonna ey'abantu abasukka mu omu twagala nnyo okuwulira sayidi endala eyogedde ki n'endala eyogedde ki so awo wetuba nitukuba mu tochi nga tumaze okuwulira sayidi zombi kuba eri emabega Bize yeka yabadde ayogera Bize yeka yabadde ayogera naye olunaku lwegule kawungeezi twafunye ekiwandiiko nga giri headed bulungi Songs Avenue. Gachida gachiva mu Songs Avenue. Nkisomemu oba. Naye kizobwe ekiwa. Oyinza obutasomaamu. Oyinza okusomamu katono paragraphs nga bbiri. Songs Avenue. Important notice. Ekyo nakyate nga kiba kirimbamu. Lwaki Songs Avenue ekiwandiika nti important notice. Kakati. First of all. Ati w'okuwandiika ebiwandiiko ebiri fomo sisuubira nti this is the best method ekiwandiiko waliwo gundi gye bayita grammar awandiika ku internet kakati nabadde ngezaako okunoonya gundi ya Swangs era kiri ku page ya Swangs nabadde ngezaako Swangs ngegamba it has come to era, my era nagenze ku page n'ekiwandiiko kino kizibu kansooke nkisomemu kisooka n'ekigamba it has come to my attention Whose attention? Kwacha ni wade chigamba, it has come to our attention. Nga Songs Avenue. Nechita andise, it has come to my attention. An individual. That recent rumors circulating on social media about an individual claiming an affiliation with me. Ah! Kakati. Oluzungu luno. Terulaga nti company ye wandi. Kakati, mbadne sabatu gene mpola. Ekisoka mu byonna. Bwe nalabye ekiwandiiko kino someone yakimpeereza mu inbox yange kye nakoze nze bwe nfuna ekiwandiiko kyonna nsooka kugenda ku ezo pages z'abantu abo eziri official so nafunye omukisa nasoose era ne sakifuna ku Swangs page up to day like 3 hours ago ngeza okulaba nga ku Swangs page kwekiri kakati Swangs yennyini sagala nnyo kugiyisaamu maaso cause eyina abantu bemmanyi abali one of the most professionals mu gundi eno gye dream ya art business yes era nga mbawa nnyo ekitiibwa Benoni n'abalala naye information eno kiwandiiko kino nga kiri naddala ku platforms zaabwe ezimanyikiddwa eziri official with this kind of information ekirimu nyongera obba kubamu ebituli bo bennyini nga abaswangs okitegede kubanga Winnie Nuwaji si director so mukuba technicals abalwaninga platforms eziri official za Swangs kakati bwe kiba ekiwandiiko bwe nsoma ekiwandiiko kino kiraga nkiina headed eya Swangs logo yes ne kijja wansi ne kyogera ku importance oba important notice kale let's agree the notice is important but you don't have to highlight it's okay nga bw'ogamba you cautioning someone nga bw'ogamba caution oba take note so let's agree kakati bwe tujja wansi ne tutandika okusoma ebiwandiikiddwa nga obadde obisoma ekiwandiiko kiddamu okulaga tekiri under management ya Swangs yeah kyembadde ngeza it's being written by Winnie Nuwaji an individual
Ani nivijo kutuogera kwa jenuaji. Kubera ya saini ingane wansi. Yes. With all love from Fire Baby. Yes. Really, you can't be writing a serious document. Hey. And you sign out like that. Kakati, wene nuaji wabata liyo mku top management ya Swangs. Because nalibade nsubide chiwandike, chalibade chiwandike wajiva mu Swangs. Chalibade chiwandike wa management. Nge gamba. Eno wansi le chigamba. Management. Yes, true. Management. Era chalibade ko. Gundi wa social media whatever za gundi za Swangs nebirala nebirala. Twali badde tulamuchiwandiko kino Swangs kubanga Swangs beshyalinga ne nwaji. It's about music only. Music brand yo muntu Kakati personal life ye. Ebya bana nebirala. Sisubira ndi Swangs ebimaneginga. Kakati Swangs yali badde maybe nge gamba nti omuntu ono ageza ko kutanishinga linya ya brand yabwe. Nga nwaji, because nwaji is their brand. Yeah. Era, ebintu ebyo ebyogera mu public, biyina engeri gye bidamaginga brand, oba n'okusinziira mu ba sponsors, n'ebirala n'ebirala. Naye, ensonga ya nwaji, is a family related issue. Kakati wano, kiri ku personal level. Era ebigambo ebyogerwa muno, wini nwaji tannagambako nti, ali mukwogera agamba omuvubuka aclaiming okuba nti bayina enkolagana. The individual at the center of these claims is an aspiring musician who appears to be seeking publicity. Bizenateto yogerako. Nti yagezaako kukola ki? Kunoonya gundi bwagizi mu bantu. Oluzungu lwe lwabadde oluzi. Ate no nekiddayo nekiba mu pulolo. We are actively pursuing legal action for defamation and the significant damage inflicted upon my reputation. Okitegedde? Mulimu nnyo maayi. Ekiraga nti individual yawandi. Kyenkugamba kakati byonna biddayo kyenkugambye ku management ya Swangs. How can a document of this caliber esobola okujja ku social media platforms eziri official za kampani eno nga tisose kusomebwamu? Kubanga olwa abantu abasoka kufunula mu bintu byonna ebikoleddwa abasoma bakita proofread. Yes, before they uploaded anywhere. Kwezo official gundi ezimanyikiddwa. Kakati and they have had all the time. Exactly. Baga yabadde nga ayogera nga mulaba ni mulwadde naye nga ayogera. Era tuwabadde nyo kintu kya rush. No need to rush. Rush okulaga okupichipapira. Nekyo olubadde kya rush kubanga gundi zanero ene baluwa teyetagisa wadde dakika 20 ogiwandiika. Okitegedde? Kakati it shows it was typed. It was typed. Then bwe bamaze okugitayipinga I think it might be even scanned. Sinzira bwe njiraba. It's scanned. Okitegedde? Kubanda bayo bo background nabayo gundi. Logo gundi headed paper ya Swangs. Ndabayo bazita security features za brown. Era za Swangs ndoza. Azoza Swangs map ya Africa. Kakati the message seems to be coming from an individual, not the company. Chendo woza. An individual. Yakozesezzo mu ku bantu abayina access to these social media platforms nga handler. Maybe top management bino yali tennabiraba. Cause sisubira ku lunaku na lumu. Beno ni kulaba search nze sagala njagala ekigambo kye manager kola kukozesa kibi. Ne Benoni tasobola kukkiriza bintu nga bino. Benoni gwe mmanyi. Okujja ku social media platforms za Swangs ng'asoose n'abiraba. Bano betuwogerako bakafulu mu script writing. Exactly. Kuba bakola obulango bwa company ngo jeko managing abayimbi. Bakola obulango bwa top companies wano mu Uganda. Mu video production. Ado video production yoleta andikira ku script writing. So there is no way Swangs having could write such a bakugumu kuteekateeka banna bitone. Bakugumu kuteekateeka banna bitone. Kakati ebintu nga bino. Era mwami Benoni yonna gy'oli ne management top management mu Swangs kino nga tunagenda kunwaji ye ng'omuntu kibalabisizza era kyongedde abantu babakubyemu ebituli bongedde okukkiriza nti omusajja ayinza oba byayogera bituufu kakati we tujja ekintu ekifaananabwe kiti nga kimaze kutunulwamu kyongera okukubamu ebifaananyi
kyongera okukuba mu ttooki ne kiraga nti waliwo ebintu ebitambula ebitali bituufu. Kubanga mu mbeera ng'eno bw'ogitunuulira, ekisooka ono omuwala yali yavaayo dda ku platforms ez'enjawulo n'agamba nti omukulu ono oba omwami yamuzaalamu omwana at any time talivaayo kumulaga nsi, talivaayo kumulaga nsi, talivaayo ne bw'ali baamusabye omwana ayinza n'okuvaayo ne batuuka n'okukola ki n'okweriga. Ye yagamba ajja kkuba omusajja oyo aliko era ku makyana claiminga nti ayagala omwana we ye gw'atobye naye gw'alabiridde mu mbeera yonna ey'obugubi. Kakati omukulu ono ye yavuddeyo n'agamba nedda weni nwaji byonna byabadde ayogerako mu interview ezizze ziyita, owulira zanero interview zonna ezizze ziyita bya bulimba, bya bukuusa, bya kwewusa. Musajja wattu anyumya ebigambo bino, agamba omusajja ono nasose ne mulaba nali nawuliriza nnyo weni nwaji kubanga interview zibaddewo neŋŋamba nefiringa so sorry for Nwaji. Yes. Neŋŋamba omukazi atobye n'omwana ng'ebintu byayogera tetunnawuliriza. Omaliza nero nze story zonna nga tesinnawuliriza paati eya saidi eri kale yannuma kubanga natuli omuwala atobye n'omwana nga ate ekifaananyi kyatuwa eky'omusajja ngalaga the man is well off nga tusuubira omusajja yakola dda ssente yasuulawo omukazi osanga yamusuulawo kubanga omukazi yajoyininga eki endongo, endongo. Omusajja ono bwe yavuddeyo yanyumiza ebigambo bino wammanga ye yabadde open baafuna omwana ono nga bonna baana bato they are early 20s awo. No, not even 20 ono agamba yali mu high school ne Nwaji yali S6 vakist so kitegeeza S6 zibeera mu late 18-19 ba mu 18-19 kati ono yali akyali mu high school ayinza okuba yali even below 18 ate omulenzi nga muto ku Nwaji kakati ebiseera ebyo biraga ki birongera okukulaga nti abantu baba tebanneeteekateeka babato buli kimu kye baabakola baba tebakimanyi baali ku taata na maama naye adolescence ebasika baagala kukola ki wesinga kataata ne maama kamunyumidde wakazanya nnyo adolescence eyo esika abaana abo okutuuka mu kikolwa kino kye bafuniramu n'omwana omuvubuka agamba Nwaji bwe yamanya nti ayina olubuto yajja n'amugamba era n'amugamba tewali buzibu naye omuvubuka agamba yayina anko we ndoza by then anko ye yali amulabirira bwe yagambye oba ye Rodi Banton saagala kumanyamanya ga anko we naye yagamba nti anko we bwe yamanya nti oli ayina olubuto afunye olubuto era agamba nti batuuka n'okuzaala omwana nga bali bombi tamu yatuuka ono najja ne batandika okubeera bombi okitegedde so mu mbeera eyongera okukulaga nti omuvubuka newankubadde yali muto nga nekyokola takimanyi yakkiriza obuvunaanyizibwa ne famire ye oba n'abo abaali bamulabirira kubanga mu kifaananyi kino tulaba omuvubuka nga naye bambi obulamu bwali bwakweyiya famire ye abantu be yabeerangamu abaamufangako naye ebigambo bya Winny Nwaji bikawanga omususa bigamba nti kendi kukwatako kolijja ng'osaba omwana kolikola ki zanero njagala kukubuulirako ebigambo bino abantu abamu tulabyeko ba victims beene embeera efaanana ng'eno y'omuvubuka ono ng'abawala kasitaava mu leva emu n'atuuka mu ndala abatayagala kumanya bikukwatako naye olw'okuba abawala batuuka ne bafuna ze bayita personal interests zitya nti atunuulira omuvubuka ono bw'anaaclaiminga nti balina omwana bombi era bali wamu ebintu ebimu byayagala mu bulamu bwe tagenda bifuna abantu bagenda mulowoozesa nti ali maredi oba oba ayina omusajja kubanga jjukira buno obulamu bwa celebrity obw'abayimbi bano n'abayina abakyala oba n'abaami tebaagala kuvaayo kugamba nti bayina abaami oba abakyala tokimanyi omuntu amala kubeera ku leve nnene ng'amaze okwachievinga almost everything oba ng'akuze natakyalina kyazza n'avaayo n'agamba omwami wange yoki oba mukyala wange yaliwa yono era
kumbere yo example bye byalemesa Kenzo kuba ne Rema kuba bona bali begana ukitegede Rema ga yegana ne Kenzo nayo manyi lwaki begana simanyi baba chaina bibasubira mbawagizi abamu bayina abakazi bebakwana for support abamu bayina abami ababakwana for support kati ngaloza bwanakera kumacha na agamba abantu nti ayina omusajja oba ayina omukazi support yeja kola chi kumuvako eja kumuvako oba eja kuba limited kakati chechiri kuwini nwaji wini nwaji obulambo yayingiranga amazo kuzaala omwana najja eno je yajja yasanga yaba akabi basubira nti ku level ye yali ayagala bebamukola chi bebamusana nga ayina okwegaana ekikolwa gwolinga agamba nti byonna byonna mbadde mpulira tooki gwogikuba gwolinga akkiriza nti bizenate yandibanga etaata w'omwana bizenate etaata w'omwana tekisoboka anti nkubuulira kyekiraga zanero omanyi nze nawuliriza nnyo emboozi ya bizenate nawulirizaako emboozi ya Winnie Nwaji nawuliriza nembo eya yogedde ngobulwadde bonnono sanna muwulira kakati omanyi bwe tuba tukwa tochi mu nsonga ogezaako okutunuya feesi z'abantu boogera kina biki ebigenda maaso kakati tata wa Winnie Nwaji ye alina okusilaidinga ne muwala we okukusaidinga ne muwala we ku mbeera yenna kubanga ye alya ku mwana we era amaanyi ge gali mwani munwaji kati gwe bizenate ne bona ayogera ebigambo ebisukka mu kakadde nga Winnie Nwaji abadde akyogera lunye nti nze omusajja kalirabikako nga nsaba omwana alikitegeera naye nga zanero nze njagala kukubulya tubirabyeko bingi ng'abakazi bewakana abasajja n'abasajja nga bewakana abakazi nga balina ebigendererwa ebyabwe kakati musajja wattu ye olw'okuba nti embeera gy'alimu genda maaso embeera gy'alimu yakweyiya Winnie Nwaji yatuuka ku top lwaki aluddeyo ani bizenate waabanga ddala etaata w'omwana abyogera bulungi agamba ebbanga lyonna abaddewo ng'asaba omwana otegedde abaddewo ng'asaba ki omwana ng'ayagala kuteekayo obuki obuyambi Winnie Nwaji nga tamukkiriza tamuwa akisesi yonna n'abitwalako ne mbakadde nebirema kati eno ye nawuya n'agamba ekimala kimala sikyalina kyakkola ki omanyi nalikozeeko sitoole bweti eyaani mpa omwana wange mpa omwana wange yamaliriza yali asaba omwana yaggwera mu kkomera ndaba bizinate etagera sibira mu kkomera ekiwandiiko kya swangi zisobola okubanga bakiwandiise mu luzungu olufu oba olutategeerekeka olutali fomu bulungi naye nekijawo nsonga nti kati baavudde ne bagamba they are pursuing legal action walabako DNA tetugenda ye no anti kati zanero ebigambo bye twagala okwogerako bwabanga weekakasa nti omuntu kyayogerako kifu nze Uganda lyeggwanga lyenda byeko ng'omuntu omutuufu ate yasibira mu kkomera birabikiddwako ani w'amaanyi ani atali w'amaanyi birabikiddwako ensi yonna ebirabye bw'oba okakasa nti omwana si wa musajja kubanga kibaddewo omusajja ali open akoze interview ye mu 2-3 mmeka nyingi akakasa nti omwana ki era ne bingi byagezaako okwogera ebiraga nti omwana wuwe ekintu ekisobola okusemba ekisobola okukakasa ensi eba DNA kandi DNA lwaki abantu tebaagala DNA DNA bekakasa nti embalaasi yavugibwa kakati zanero nkubulira ebigambo bino omusajja watuukira okwogera ebigambo n'agamba nti omukazi twegattanga almost yansinga ne ku myaka n'akugamba yali mu vacation ya 6 ebiseera ebisinga tewali musajja ayagala kugamba mu bantu naddala nga muvubuka n'atuuka n'okugamba nti neegatta ku mukazi nga nsinga emyaka asebo omukazi w'aba sita abasajja baagala nnyo okubuula Winnie was nothing n'amba ono ayogera leero omuntu yenna asobola okukyogera kuba oli sita alipire
Na yeba gambe yoyo bawa wasita gundi. Anti. Nisa sikiri zanti bizina anti ulitize bigambo vini. Itata omwana. Zanero, abantu mbala bafuse ba amaanyi. Kechizibwe chiriwo. Na yomu tunga tana foka wa amaanyi. Aba inobula mbuwa isemu. Kati mwebigende wabia mwenendo oza ya mwe. Mwebalaga mutu ya nwaji inga sita. Nenu nwaji bifonga tana foka sita. Yali alichi. Tumu profili inge tulabe obulambu obu kade. Fetu bumanyo obulambu wa nwaji. Nwaji ainane biya badaya kolovleti inga na sita. Ngogambali ine sita ya kolebio. Wachitekede. Tobi manyi. Ebi mumbi hulira. Ebi munu obira bako no bira bako. Sibja kwe waiza sida bangako. Kakati. Muleke kunafuja nyo bantu. Kugamba nti oyo tasobola kuzala mugundi. Obanyi wacha kugamba aliwo na tete sigukiriza. Ono mwana aliwo gobogerako. Aine miaka 14. Emiaka 14 nwaje eta na foka sita. Oba sita omaze aleka ezanga 8 years awo mugwasi. Nebe jiba 10. Ukitegede. Kakati Zanero njagala bakuze emiaka 10 nene mabega. Bana likiyenje. Kakati abantu muleke batunulira mu embera gye mubalabiramu kubanga oli agamye nze fire baby. Nze wini nwaji. At some point ntuka no gamba abantu nti nze situla mugonde. Situla mu economy. Mu economy. No we tugezaako okutete mensonga nga bwe zirina okuba. Nze njagala first class. Naye abantu beerabira nti buli muntu watuukira wano mulabira. Abaako n'olulanyira gy'akoze ki? Ati omuntu waba atuuse. Wuliriza. Muyise mulevo mwatuuse. Kakati ono omulenzi gwe twogerako bize enateete. Si erinnya lere bamuyita. Oziyinza okusanga by then yali nnyo nga w'amaanyi nnyo kubanga omulala muvubuka muto. The fact is muvubuka muto ng'oggyeko bamwogera simanya ayambala bubi. He is a nice looking guy. Gondi, Gulnade. Gulnade. Tomulabanga, Gundizo Naba, Akurata Yambade. Neriki Mani, Nini. Nepal says him as Kurata Yambade. And he still call a Kanyan. Antichem Kugamba. Somebody who tried to get a brandy. Chembade njagala okutegeeza nti ekyo ky'okugamba omuvubuka simanya ayambala obi buli muntu alina karakita ye neki kyayagala okubeera n'engeri gye yebrandingamu. Naye tekimujja okuba nti nwaji alina klasi nnene of late tekimujjako kuba nti yasinkanako omuvubuka ono emyaka egyayita. Tekimujjako kuba nti ba having affair at certain point. Nze njagala kubuulira abakazi abo abali mulayi mulayiti n'abaami saagala kwogera ku bakazi bokka. Wali okeddeko ku makya gundi alina omwana Juliana Kanyomozi. Taata we mumumanyi. Why do you think Juliana Hayes is the father of the child? Sawa, so kwa w'amaanyi nnyo mu ggwanga. So there are so many issues wa naye bw'oba olina omuntu wo ng'omwagala nga mwami wo. Nga muri relationship nga si ya kiyayi. Why do you think omuntu hiding omuntu? Amma. Nga muri mu bintu ebyaddala. Nga bituufu. Nga bwola barema nti aina bawe Dr. Hamuza nti bazadde abaana bwe bati n'ebirala. Why do you think someone I know hiding identity ya bawe? Oba ya tata omwana we. Kubanga mu reality tewali muntu wa hiding. Bisere bisinga hiding either aba abba bubi musajja wabendi oba
omusajja wa kirasi ya wansi kuye ngakweka kitegede kakati hey. Ebintu bino zanatu tulina obitunuulira paka kukowa anti kowa kati bamutwala mu koti bamoja amazzi ku mugongo tewali tewali buzibu hey. Tujja bira baje binagwira nze kyezikiriza ate nekirala zanero hey. Kakati tunyumye mu newalala hmm. Kale tugambe nti wini nwaji yali ayogera hmm. Ebyatata w'omwana hmm. Zanero obulamu bwe tuogerako wini nwaji nga agamba yazaala omwana nga muto hmm. N'omusajja nga muto hmm. There are always challenges in relationship ezitandika na dalanga nto kubanga hmm. Kitegeeza ebiseera bino mu bavubuka abato tuwaba na ina support tosobola kwerabirira gwe kennyini mm. N'omwana tosobola mulabirira okujjako nga wini atugamba yazaala mu sugar daddy exactly naye wajibanga gyali myaka gyabo ejije tosobola kukyawa musajja kutuuka kulevi tuuka kulevi ki kuba batalina naye kye yako e. Naye wini engeri gyagamba nti omusajja wali vayo okujjako nga wini ayagala tugamba nti yali sugar daddy nga mugagga yakola now you coming to the point okay. Jemba dengeza kwa kugamba okay nkufuna kati bwebanga chitegeza, nti the man had resources which can't be busy not it. Otegede? Eh. Na yenze bwe ntunulira between the lines ne ntunulira embeere eno. Eh. Nga weni nwaji cause tewali mukazi asobola kubanga musajja yakola ekibinga ali aina myaka abiri. No nga is well off. Eh eh. Kubigambo weni nwaji byazayogera n'obukambo yali bade yamwogera dda. Ndiyo yo mugaga mumulabira hey. Mu. Cause Winnie gwe manyi tafayo and she has nothing to lose. Yali bade kubaga obukambwe bwayogera. Mm. Bwayogeza. Mm. Ne bigame gerja zabi kubawo mu kamera. Mm. Bali ba mu interviewing agama no gamba ne sonyiwa ani yali mu interviewing waliwo gundi eje nalaba. Exactly. Thank you. Mm. Yamugamba naye gwe kikicho yagala. Kati omukazi wabatu ko gamba nti asobola n'okulwana n'omuntu yenna ajjanga omusajja asaba omwana osobola okunga tasobola mwogera mu kamera dalanga yali well off ngaali well off at that time aba asobola omwogera kakati kitegeeza wini nwaji yakweka identity yakweka identity y'otata w'omwana mm. Kubanga tata w'omwana yali tali worth being spoken about in public. Kitegeza the man profile yali chi ya busy na tete wa wansi ya busy na tete kuba senga yali wa manyi era kubuchayi bwali na exactly thank you senga ya mwogera da kakati busy na tete mm. Nze che manyi mm. Amazima agamanyi naye ya keeping ra busy na tete away from reality amukumire ne mabali. Mm. Kati ye kino ekintu kye kyatembeeta nti omusajja yampisa bubi mm. Omusajja yagaana okulabirira omwana wange kuba tuka n'ogamba nsobola omufunira asooka omwana nsobola omufunira owookubiri nsobola omufunira okumeka kitegeeza kimuyambye okutambula mu bulamu bwe obwa bulijjo ng'afuna support from different men ah anti nkugamba njagala okifunulemu kimuyambye okufuna support kubanga zanene nkubuulire mm. Bw'ofuna omukazi nga yazaalako Mm. Ekisinga okugumya abasajja bonna mm. Mukazi kukakasa nti oyo omusajja ne waali nnyo ensobola okwokyawo omuliro nga nno waji bwakola exactly awo ogamba kale omusajja yamukyayira ddala ojja osinzidde okay. Naddala ng'omukazi alina ki erinja omwana hey. Mm. Omwana mm. Ekisinga okutiisa abasajja mu bulamu bwabwe nga bakwana abakazi abalina abaana mm. Ng'omukazi akyalina enkolagana n'omusajja oli gwe yazaalamu omwana naye omusajja omukazi yawa omukazi ebiseera ebisinga yawa omusajja ono assurance nti omulaba oyo oyo DJ Tracy ne musanga busanzi waali nnyenyiza n'okwokyawo omuliro kati gwe zanero gy'omazeeyo wakirabako njagala okitunuye njagala otunulire nnyo Kenzo Rema ne dokita Muza. Kyokyotegeeza. Rema yakyogeranga lunyi nti Kenzo talina kyangamba.
twamala twasigaza kimu nti yalina omwana saagala kumusinkanako wantu wonna tulina otumitinga tutuno tutudde wano wabula tulina omwana public figure nange ndi public figure nze mbeera n'omwami wangani era namulondo n'akola ekyokutwala ng'omwana okitegedde naye buli bwolowooza nti at any point basisinkana ne boogera basisinkana ku lw'omwana bagamba embalaasi eddamu n'evugibwa lwaki anti bagamba amazzi gaali gakulukutidde amazzi gakulukutya gye gaali gakulukutidde tereza amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde thank you oterezezza ekitegeeza ndowaji okuteekawo layini eyo nti omusajja oyo ne bwe musanga gwa nyinza n'omukuba n'enkolaki agezaako kulaga nti amazzi tegasobola kuddamu kulukutira gye gaali gakulukutidde wali kiri kyali kizibu nnyo kakati ekyo kimuyambye okutambula mu bulamu kubanga zaneno njagala tubeere realistic most of these women katola bakirine mbasajja most of these women abasinga okubeera mu art industry ono amaanyi gaabwe gonna n'okufuna nnyo okutuuka ku leve egamba nti bafunye amaanyi bafunye ennyimba bafunye okwagalwa ebiseera ebisinga sapooti yonna eva mu bana abasajja bafaanizi abamu bafuna abasajja nga babizinesimen bafuna abasajja nga bavuddewa n'ekirala so mu mbeera eno abakyala bano amaanyi agasinga bagajja wabweru wa bufumbo bwabwe bwe baba ng'asangiddwa nga mufumbo bw'asangibwa nga si mufumbo era kyakola so mu mbeera eno yonna gye tutambuliramu otunuulira ddala nti kiba kizibu nnyo omuntu okutandika nga winning nwagi from zero n'afuna amaanyi nga talina sapooti ate sapooti ezisinga ze batera okufuna ziba z'abaami kaakati bano abatuuka ne babakwatako ku levo nga wola baswangizi bwe yasangira nwagi baba balina bwe babasanze nga olaba bataddeko ettaffaali ettaffaali ani aligattako ebiseera ebisinga ku sayidi y'abakyala ettaffaali ababa balitaddeko baba baami so ekintu kino ekyono bize na tete okirabira ddala bw'okikuba muto kino okyetegereza zanero olabira ddala nga nwagi agezaako kwebuzaabuza kubanga okumanya agezaako kwebuzaabuza watuuse n'okubanga atuuse n'okuwandiika ebbaluwa ebbaluwa ey'ebituli ebbaluwa ebiki ey'ebituli gw'olaba ebbaluwa ya bituli wesaako obusungu bwebaluwa webasi ya bitulingi yabitege no oba obusungu naye kyendaba mu bbaluwa eno ebyaddala teyawandiikiddwa management yawandiikiddwa nuwagi kennyini n'agiteeka ku headed paper ya management kakati zanerogifuula official nti sandiyewandiika naye ne claims zennyini eziri mu bbaluwa tewaliwo weyogerera ku burandi ya muyimbi waffe ne damages exactly kakati zanero okumanya nwagi naye si wakuzannya ffe nwagi tumwagala nnyo tumwagala mu bintu nga bisatu ekisooka nwagi zi talented artist is very very talented mu mbeera yonna era osobola okkikkiriza nwagi amanyi okuyimba nwagi is a performer bwe zanero weebuuze naye nwagi mu nnekya ye ng'omuntu amazima gali nti nwagi n'empisa talina ezo talina okikkiriza naye yagamba ye tajjangako wano okubeera muntu wa mugabi wa mpisa anti empisa empisa oba oyagala oba toyagala olumu zikukosa era ebintu ebimu n'obifiirwa kubanga with the talent nwagi gy'ayina zanero anti nwagi singa ali ku level yaba tiwa savage ono mukazi ono waliwo omukazi omu nigeria bamuyita abo singa yerevo gyakolaki ate ekyo kyampisa baliyo lwakuyimba empisa zigattako nnyo kinene nnyo ku taleti y'omuntu kati gwomanye empisa zatiwa savage oba yamyalade no ngezaako kulaga empisa abantu ze babeera nazo bw'ozigezaako n'ebitone bye bayina kubanga tubirabyeko abantu bamu bayitiddewo olw'empisa kati bw'agattako ekitone owulira kati kamiliyoni singa ali amya empisa singa ali awo tunyumya ge mazima that's the fact kamiliyoni singa ali eyisa bulungi mu bantu nga tazze tayiwa bantu takola biki kamiliyoni singa ali wala nnyo kakati empisa zanera azibuusabuusa omuntu abuusabuusa empisa
simanyi kyaliko kubatoche semba yo munno bajitude ku nsonga endala golabira dala business na tete ebitundu nsavu ku 10 yandi batata ebintu byonna ekisooka tata wo mwana wa Winnie Nwaji ndi very sure is a low profile man era characters and facts ezomuvubuka bizen natete zaleta zongera okumala okulaga nti kaliba y'omwami yazaalamu Winnie Nwaji omwana agwa mu kaliba yeno kubanga bw'okuba mutoche bize byogerwa neneyisa ya Nwaji kubanga omusajja akugamba nti nekyasinze kwe yabadde yagenze kulaba mwana yasindise emitwalo esatu mbuja bafide tugamba omusajja ono asaana kiboko zanera ekizibu kye mulina mwe obulamu status y'abantu abalala everyone has status gyaliko teweepimanga ku status gy'otalina kyekisinza okuleeta obuzibu mu nsi eno zanero bakadde baffe obalaba abaaliwo ab'edda buli muntu yamanya omugugu gwe abasajja baakoja naye omusajja ng'asolokera ku makya mukama nakkakkanya enfuna ye naye abakyala abo at any point baavanko kuweebuuka nakutuuka kuweebula abasajja baabwe omusajja yakwatanga ne mu nsawa nawe omuwami ssente omusajja asigale nga bamulabanga obuvunaanyizibwabwe nga bwalina okukola ki okuba ne bw'aba ayina era bakkakkananga ng'alaga mu bantu nti I'm a woman, he's my man. Mulembe twagukyusa dogo. I'm telling equality. You, no, leave alone gender equality. Gender equality erate kujjako mpisa. Na bwetwaze. Gender equality kye bategeeza zanero. Si mukazi kukola bya kisajja. Wabula abakyala nabo okubanga bakola temubayisa bubi kuba kubafuula baddu. Ebyo okitegedde si kubagamba nti omukazi tajja kukola kino nete kikujjako kumanya there is a man, there is a woman. So conclusion yo ebigambo bino njagala byogera wano ekisooka ebbaluwa yawandiikiddwa ng'eyita ku mikutu gya Swangs Avenue, ejiri official ginafuyiza Swangs nga company kubanga amazima level and professionalism gye balina such a letter yalibadde tayita ku mikutu gyabwe ekyokubiri ebyawandiikiddwamu Nwaji ng'omuyimbi bw'abanga akyali under Swangs kubanga gwekimanyiko zanero bulungi nti waliwo ebintu ebibadde bijja biyitiŋŋana ebbanga ddene ebyatuuka n'okulemesa Nwaji okukola concert for that very long time zaali mpisa ze neneyisa gye yeeyisaamu mu bantu n'abaana abaali bazze oluvannyuma ennyo nga azaawe ne batuuka lubakolera concert ye nga tebannamukolera kitegedde so mu mbeera eyo nze ndowooza Winnie Nwaji olumu ebintu bingi byakola ebitali bya bugunjufu ozze obirabako mu mawulire biki bino biki biri ekyo tekikuleeta kuwesiba ku mwana we okuba talina mpisa zenabira dala business natete yesiba tewali muntu asobola tewali muntu ku level standard asobola kutuuka kwagala omanyi waliwo ebigambo byosobola okwogera zanera ebigambo byogerwa n'obiraba n'ogamba no kusinziira ku kino ne kino ne kino ne kino ne kino bwe mbipimamu kino ne kino olabira ddala nga ono tuli mu layini entuufu ey'abantu abiri abaalabagana dda nga bakyali bato empisa zaagala ofaanagana siri mu kwogera ku mpisa eneeyisa bw'olaba omuvubuka ono ne Nwaji bagwa mu bokisi y'emu naye omuvubuka ono era yeesibakoko ku bugingo nti ki bw'oba alimbye oluyimba oba baagala mukola ki anti ekizibu kye muyina omuvubuka ono ayagadde mawulire azanera ekizibu kye muyina nsonga lwaki sikkiriza bintu wuliriza ekizibu eggwanga lino kye liyina abantu tebakkiriza nti omuntu ow'amaanyi asobola okukola ensobi kubanga ayina abantu abamukola ki abayina bawoolole bangi ontegedde ebiseera ebisinga omuntu atalina mawulire omuntu atalina maanyi balowooza tasobola kuba naki na ddoboozi
era bya biri mu gwanga lino obimanyi bulungi zanero ebaluwa ya swangizi nkuwagidde bajiwandise wiyo awe bajiwandise eraganyonga no wajiji no, wandise no it doesn't matter ni ajiwandise era ne musigning out one egamba with love to all with all my love fire baby ekigamba statement eri official era kubanga egamba management ne tutegera anti company yandi context ye nali yao ne bisigadde yona biragano waji yabye wandikide banaba nebiri mu byonna muleta biri tebimatiza tebimatiza anti swangs avin yawandi no nebwe ba ngasena swangs nebwe bwo yogera kumulamwa point ngabada yakala kuleta point a clarifying point no a clarifying eri abantu era kibulamu sinza kubadde bitambula kale tugende kumulala lero omanyi mugundi wa fire baby nkugambye ebigambo ebino fire baby tetumujja ako kuba nti ayina ebirungi byayina ng'omuyimbi nga artist naye tekijjaawo the fact nti asharinga omwana n'omuntu otegedde tekijjaawo fact ate abantu baleme kulo nze nkuwadde example ziwano nkulaze abayimbi abayina abaana nga baba kweka abayimbi abayina abaami olide gosolo kunga mandis shiba taina musajja no ore salina gosolo kunga shiba taina musajja ate watatulaganga ko talina anti nkugambe bigambe ebyo reason lwaki abantu abakweka abantu emabbali ndi bachi ayina agenda yokubako bebapushinga ngabamu nabavujirira ababavujirira bebo bafani zo balowoza otagede gomanyi seruga lwachi buli nako ya chankala nanga ne gundi ne kusasira omanyi lwachi simanyi lwachi ne batuka omusajja omusirikale natuka nomugulira emotoka Sokeyo tuveyo. Togen tovayo nyo. Oliba chamujja ja masaka kumutima. Nkugambe bigambo aliyali yeta yanga bwayagala. Ya masabu gobi manyi. Ya masabu zeyi bali. Kakati ulilize ebigambo bino. Naddala mu bachala. Abachala ebisere bisinga abavuddeyo ne balaga abami bwabwe mu public. Kati nze njagala kumenyera wano. Tugende kati tutandike kumenya kubanga otubaye tujiseewo. Njagala kumenyera abachala abayina abami nga bavayo mu public garali. Ne babogerako asoka bamuyita Irene Namatovu kati njagala nnyumizeeyo omulala gw'omanyi ng'ogyeko Rema owa current Irene Namatovu mpozi waliwo ne kusaasira akusaasira mumanyi Sophie Gombya mumanyi ate bya Sophie Gombya babadde baludde ebbanga nkugamba njagala ombuli yakaba wala abali current ab'emyaka ekkumi Kati. Emyaka ekkumi ngamba oyo ayina omwami, oli ayina omwami, oli ayina omwami. Supayisi Diana. Omwami we yaani wa Mali Public. Mwogere wano. Chozeni Beki, dikiteta Amir. Chozeni Beki ayinza okuba omu ku batono ennyo. Kale kugambye ne Supayisi Diana. Ani n'omwami we aliwa. Gwe singa okwata bulungi atuvudde ku kamera asobola omukuba. Mwogere mu kamera. Ale tetwaze kwogera kuye mukama nkubuulira abo abawala bonna abasinga abalina amannya era abawala banga bairini namubiru simanya baani tebayogeraana otegedde nga baliawo babeera mu kubuzaabuza simanya bano bakaba siita tewabala banga nga babeera awo waliwo n'omuwala bamuyitaani ono omuwala yayimba bamuyitaani bano bakasengejja waliwo n'ono omuwala Fina Mugerwa nebwaba Fina Mugerwa ng'olina omwami we gw'omanyi wa public mpozi kati era gundi kati sindi era naye yamala kuva eri ng'alaba kuse otegedde bulungi nakuta n'agamba let me find someone to settle with obudde bugenze okitegedde we bali abo abawala bangi tebalina basajja kati waliwo n'omulala gwe mbadde njagala bazani brown gundi n'avaayo kuli sevati n'agamba kimuntu wange n'amugamba oyagala kukola ki nze nnyina omusajja kakati abawala abo baba bakyalina be babala bingi babalina abaami n'abantu bangi ababavujjirira omusimbi nga tebakonsentrate nze
tasobola kera kumacha na agamba Jamiru ye mwami wange. Waliwo ono omuwala bali bamuyitani ono eyayimba ono omuwala yabonabona nnyono era yali avudde n'afuna omusajja sajja n'adduka. Bamuyitani yayimba simanya yalinga muni yigozo oli omuwala bamuyitani Shasha Brighton. Babetina Namukasa. Simanya bani. Tebogera. Eh? Anyway, katugende eno Grace Kani. Grace Kani. Kati ero tubadde tuyao kati ne tugenda mu Grace Kani. Labe ebo bonna. Labe ebo. Grace Kani yavuddeyo. Mabiga kawo nakola akatambi ngalaga nti omwana we ewaba Pastor Bugingo. Babonya abonyoyo naye kenyini. Bamboja abonyeze kisusi. Esine yegamba Grace Kani. Bwane alikusobola. Oliko kikolimo oliko ki ande batandika kojja kitonsa yakubonyabonya ande ono omulala omuyimbi Prince Yoma yakubonyabonya kisuka gwe buli wolaze obadde mu igozi bakubonyabonyeza ayanane gwe abera kawe yali omuntu we Giovanni Luzinda like ye buli wabera bamubonyabonya abantu abesiganyo ne babubonyabonya wali wagamba toli dabu kogera ku Grace Kani. Ero nkoze bubi. Era tuogera kati leo to kidduka. Naye olw'okuba nti bino ebintu birimu abantu bangi ab'enjawulo ate waliwo n'ekintu ekirala zzana era kye njagala. Njagala nnyo kukyogerako naddala ku nsonga eno ey'onomuwala Grace Kani. Zzana eno njagala kukubuulira ekigambo kino. Depression is real. Stress ne depression biri mu kumala abantu baffe. Nalabye kye bikola Dr. Proper. Anti nkugamba depression. Depression eva ku ki? Kubanga kati tuli mwene embeera. N'ono omuwala gundi ani ono gwe tuli mu kwogerako Grace Kani naye waali. Depression eva ku bintu nga bisatu. Ekisooka bw'oba oyina ebintu gy'obadde oyina ne bikuggwako. Oba obadde oyina by'osuubira n'otabifuna ne bitwala ebbanga ddene. Oyinza okuba oyina abantu b'obadde nabo ng'obeesiga nnyo nga nawe weewaddeyo obulamu bwo bwonna ne bakudisappointing on a given day. Kakati zanero obulamu abantu baffe bye bayitamu ffe ffennyini naffe tuli mu depression eggwanga engeri gye litambulamu. Zanero okedde ku makya kati nsobola okuwa ekizampo nze nnyina omulwadde sofa bakatwalako miliyoni mukaaga plus kati imagine nga nnyina omwana wange ku ssomero nga bamanja school fees wensula baagala renti omulwadde bakamugyako miliyoni mukaaga n'okusoma naye nga sirina na wenzijja nga nnyina okubaako byensinga gwolowooza ki ekinantuukako kati obulamu bwe butambuliramu awo nga nvuddewo njagala kwogerako ku muwala ono n'abamwetoolodde n'ebimutambulirako. Amazima gali nti Grace Kani ono najja mukubamu ebituli luli naye amazima gali nti omuwala ono buli amuli okumpi bamuyambe bamubudeebude. Grace Kani yeetaaga kubudaabuda ajja kufa. Zanero bajja kukeera ku makya omuwala oyo yeetadde mu muguwa oba yafiiridde mu buliri nakyogerako ne guli omulundi era njagala kiddamu oba yanywedde mwenge n'afa oba yamiriddeko eddagala lwaki ye buli wabeera baba babi anti wuliriza Zanero omuntu atandika ebizibu bye mulabye nabyo tebitandika ku lunaku olwo bibaako gye bivudde eri gye twogerako Grace Kani gye yatandikira. Grace Kani abantu bagenda omulaba ennyo yali mu Eagles the new Eagles ya mwami rutaya kubanga gye bakola audition zaabo abaana bwe bajira oyo Giovanni Luzinda banamiro namiro oyo Namukasa waliwo n'omulenzi oyo bamuyitani Umaru Mwanje Henry Mwanje n'abalala Shasha Brighton bonna naye njagala ogende bulungi otunuulire abaana abo njagala obaddemu batunuulire omuku omu mbadde njogera ku Shasha Brighton naye yakaaba Mwanje naye yakaaba Aida Muggo
Damod gosate gira na yeye akabe bintu byo. Waliwo n'oli omuwala omulala alimo agenda okukola show. Bamuyita Rachel Namiro. Wamulirako ebyaliwo okukonga ali Dubai. Sabi ulira yali abadde ki? Waliwo simanye simu, simanye waliwo yamugira simu. Okay, ndalaba ebintu. Tokyabijjukira? Mbijjukidde. Tebyaliwo badi obwo? Tewaliwo badi. Kati waliwo ono yenyini muganda wange. Ono omulenzi gwe tuba tuwogerako Jovan Luzinda. Naye yavuddeyo n'agamba Sugar Mami yamuloga obusajji. Tewabiwulidde? Anakyakuba saluuti embalaasa aziraba talina kyazikolako. Kakati bonna be nkugambye alinga asigadde wa standing olwo zaali badde Betina Namukasa. Ate naye mukazi wattu osobola omulaba on and off. Abamulabanga bamugoba mu nju biki. Kakati lwaki ngezaako okugirayo abaana bonna abaali mu kiseera kino. Njogera ku kigambo kye bayita depression we kijjira. Nti obulamu buli bw'oba obulina ky'obusuubiramu ne bugaana. Oba olina w'otuuse n'oddamu n'ogwa. Olina by'ogezaako okutetenkanya ne bigaana. Ekiddayo bw'otamanya nti ekintu kigaanye n'oddamu n'otandika ku musingi omupya. Weekanga either okoze ebitali bituufu oba obulamu bwo busaaniddewo ddala. Bado gamba depression. Mbadde nkugamba. Nti bw'otunuulira abaana abo bonna. Otunuulira nti obulamu bwe baali baagala. Kubanga ne baali balowooza bagenda okuddira mbigere. Ebintu tebyakolanga bwe byali bisuubirwa. Tebyalinga bwe baali baagala. Kubanga bw'olaba nti ebiseera ebyo waliwo abantu nga Mwami Ssemakula, Mwami Lutaaya, Ronald Mayinja, Haruna Kitooke, Haruna, baali bangi. Kati jukira generation bolowooza nti kati kuva ku Mwami Lutaaya ne tulowooza nti bwali bazzeewo ba lutalo ne Mwami Haruna awo. Kati ngolowooza after that generation tugenda kulaba baani ba Jovan Luzinda ba Mwanje n'abalala bano abawala after bakusaasira ba Shisha Brighton bazze ba Stesha olaba ba Betina Namukasa bazze. Ngolaba the future of the industry naddala awo mu band music awo nga it was bright. Nga replacement sozira kubanga bawala bali bayimba nnyo. Ebiseera mwe mwalire ba Karo Nantongo abali baze side eno kubanga bali basigadde no mugondi mu New Eagles bali bajita Golden. Yes. Kakati ngolaba future y'abali we bava mwe muddawo ngolaba no bibaddawo era ate kisingo kuba ekyennaku. Bana abaana bafunako ne nnyimba nezikuba. Kubanga buli muntu yafunayo omukisa gw'oluyimba ng'olabira ddala the future is bright. Kata after certain period of time ogenda okulaba nga abaali batandise n'okufuna emikolo bafuna akasente. Jukira Mukama ali abayambye nga batandikidde okufuna akasente. Kati ebintu ne biddamu ne bikola ki ne befeedinga awe. Jukira abaali babaleese ku eno mu limelight kati ate bo ne baddamu ne baswitchi nga ne bagenda mu bintu ebirala. Interest nezidda mu byobufuzi. Nezidda mu byobufuzi abalala. Akasente kajeeyo eri kazze. Abalala abatagenda mu byobufuzi balowooza nti wano tewakyali nnyo mulyo. Ne bakwata sente zaabwe ne baziinvestinga mu businesses nga bw'ola Mwami Ssemakula, Mwami Mayinja naye nadda eri, Mwami Lutaaya naye n'akola ebirala, Haruna naye nadda eno kubanga Haruna yali atandise cream n'ebirala. Kakati otunuulira nga ebigendererwa by'abantu abaali babaleese ku siini byakyuka. Ng'ate bano tebannaba kuyimirira. Bo tebannaba kufuuka, tebannaba kutandika kweyimirirawo bo ng'abantu. Kakati obulamu bwali buyina okutabuka awo. So ekitawaanya Grace Khan byonna. Nga tumaze olaba nti buli wamu afunawo obuzibu. Depression is very key. Ku expectations ze yali alina. Bwe ddoboozi liyimba lino. Nnyo. Kakati jukira bano abaana bajja balina n'ekirala ekibatawaanya. Byebyo ensonga okukunyumiza. Kati waliwo n'ensonga endala. Buli bw'oba mu limelight ng'oli muto olina abantu bangi abakwegomba. Ne bakuyisaamu eggaali. Bakitonsa we bajjira, simanya ono bamuyita ani ono ow'ennansana, Bahaji Umaru, n'abalala. Eggaali tezivuga. Ono Shisha Brighton. Waliwo ono simanya bamuyita ani ono omwami yali alimbalimba yayita avuga emmotoka ezitali zesima bamuyitangaani
Yeye yali ani oyo tongo something like yali ayina omukazi shonga akaye nanyi ni mboto kako nefula shonga okitegedde kati abana bazibafuna ebizibu bingi egali yabayitamu nyo bakaro nantongo omukazi watune yafuna ebizibu neri wakuba iye waluwa bamuyamba mangu ne bamupikinga kati naddala ebitonde ebikyala bifuna okusomozebwa kwa amaanyi kubanga oba okyali mupya okyali muwala muto ebirowoozo olina bito kakati abalabusa abo abayaaye ne bajja ne bakola ki ne bakulaga nti they can give you support okusobola okwachievinga goals zo kakati be bigendererwa byabwe bagala kujja mu sikaati otegedde bagala kujja kawale sikaati yebaku ati omuntu omujjira mu sikaati oba otuuse kawale n'ebyomunda ebirala munne oba otuukayo osobola okujja mu sikaati n'okumaawo kakati babasuubiza ensi neggulu bwe babasuubiza ensi neggulu bakazi battu ne batuuka sina bakazi battu bokka ne basajja battu ne baki basajja battu abavubuka abato ayina hiti z'ebbiri ayina simanya mbosera ayina ki abakazi bamulengera bamugamba bebi omanyi bwetujja kukola bwe tuti nze nja kuwayo ettaano ezikola vidiyo nze nja kuwayo kumi ezikola zitya kakati fokasi yonna ebadde esobola okwenoonyeza engeri gy'otambula n'ogyeggyako n'ogikwasa bano n'ekujja muzigo gw'abiri n'ekutwala apartment yakakadde otegedde waliwo akufinansinga akugamba we shall manage this kakati gwe mukazi wattu oba olinaddeyo olina gye weekuumira osobola mukazi gwo kamitwala ameka asatu ogenda mu apartment eyo buli kimu kikyuka kuva ku mmere gy'olya tewali butale bwatonyinyira wa kikomando otegedde akutadde eri agala kulabira eyo ne baana badde bakyali bogamba mpaayo omutwalo bagamba ayinasola mu apartiment yakakadde tolina kyotugamba so obulamu bugenda bukyuka mpolampola kakati mulabe abadde ayinamu apartiment yakakadde akeera ku makya n'amusola omuntu gumu nga kiri kyenagamba bakiyita batya kyewaŋŋamba bakiyita batya free fall oddamu okuba akasimu gw'obadde opepeya naye yakulesewo ate yagenze naani omupya eyakajja olumu babazanya nno tikitaka eyabadde ewagundi ewono gresican ogenda omusanga ali kusasha brighton kati ate gwapepeya naye naye bw'amala omumukozesa ngaakola ki ngadde eri so byebyo ebintu byabwe jjukira mu groups zaabwe nabo mbanyini mubaamu ababakola ki ababakwana n'emabbali kati sustainance eyo ekitono ekituuka ne kikoowa ekyalagooli kisiru ekitono eyo kikoowa ne kigenda ku free fall so kati babajja ku mulamwa babajja ku mulamwa expectations zonna amadde amaze okufuna ku linnya abantu bamwagala era okyava atuuka n'agamba omuwala nno ayina talenti munnange ayimba naye ennyimba nga tezirabika ku siini ate tubalaba otegedde nga tebanafuuka basitale tulabakola bafidde bwe bafuuka abasitaali bakola bafide bebatonde emmotoka otegedde oli n'amutwala mu supermarket oba mwezi ogundi baziyita bati ezo zi shopping malls n'amutwala ku shopping n'amushoppingira ebintu bya million 5 mama n'amuzaayo gye yamupangisiza kati mukazi wattu amuwadde obulamu obupya bw'abadde tannatuukamu tamanyi nangeri gy'asobola obuma ne giyinga bwano ono bw'aba takola ki taliiwo so bw'osanganga enkeera jamirwa amudduseeko depression n'ekola ki neeruma jajja kitonsa obadde okita kitonsa babayitaani jajja kitonsa n'akeera ku makya n'amusuula kakati mukazi wattu abadde alipeni nga buli wakuba akasimu kyonasa n'amugamba nteera akaabiri n'ateekako bw'amukubira essimu nga takyagikwata depression weetandikira naye lwakiye buli wabeera baba babi kyetugambye ekyo anti kyenkugambye otunyonyodde depression naye buli wagenze oyo omuwala amaliriza agamba babi anti kati wuliriza kati awo nawe twetugenda okwogerawo abawala bano kasa batuuka mu depression batandika okufuna emize emirala egisobola obbakuuma bo balowooza nti egisobola obbakuuma we bali kwekubisa bayiga omwenge bayiga enjaga bayiga mmira nebi groups ebyo be balowooza nti binaabakuuma kale nga bakaka mu muko kakati Grace Khan mukazi wattu yayiga emize gino mukazi wattu
omwenge gwamufukirani mama tata bwanywamu ngatabuka bwanywamu okulwananga kujja bwanywamu control yebigamo ngabikola chi bibula my understanding why this girl left the pastor's premises babadde bamutwala mbulamu obulala bwabadde yavaamu n'abeerawo nga bamulaba buli wamu wamulaba kamera zimulaba ayina abantu abapya wabeera n'ebirala yagenze okutuuka jjukira yakola ki yali yafuna kiri ekyoyo ekyokubaga akola ebintu biri kati kibadde kimubanja ayagala kunywamu ayagala kukubwa kati n'agamba ampulira sikyakola ki sikyasobola kubeera wa sikyajyawo mpulira ekyoyo kikola ki kinzita obulamu buno tabumanyidde amanyidde buli obulamu obwakkola ki bwokkubwa akyali mu depression eno gyali ekigenderwa ekimumanyisizza tekiriiyo eno she's a musician wano waali tali mu kukola music lwaki tafuuka gossip artist ojja bimugambamu sakwogera naye oyo omuwala okitegedde muganda wange kubanga omuntu bw'oba onaamuyamba zanero ebigambo bino tubyogere amazima omuntu olina mmuyambiramu ekyo kyasinga okumanya ebigambo byange obiwulidde oluusi kyaba amanyi bwe kiba kyongera omwonoona olina kimugyako ki kyoba oyagala omugyako ekyo kyogamba nti kyaba asinga nze leka nkujjukizeeko yiga omujjukira yiga bwe yaleeta abayimbi bonna on board yasigala abasponsalinga mu muziki waabwe era n'abapromotingira mu ekyo kye basinga okumanya omuntu buli bw'omugyamu ekyo kyasinga okumanya gwe n'olowooza ojja mukuumira awo oba tomuyambye oba agaaga agambe nti mulese kulya nakwebaka ntegeeza Grace ka paka nga depression yewonye depression anti ewona ebyo by'oyagala obifunye kati Grace kani alina ebizibu bibiri alina ekizibu ky'omukwano she want to be loved that's the fact tewali muntu atayagala kumwagala yanawulidagamba singa nzirayo wa Giovanni wa Giovanni anti ekizibu kye yafuna ne Giovanni nze Grace kani namulabako mukazi watu oyo nga balwana awo yali ayagala kutta Giovanni Luzinda okupaka last ebiseera byamabegako musajja atwera alina akamotoka kamaka x nga ayagala kakuba kukaasa Giovanni Luzinda ngamba tetukyasobola kukwatagana embeera gy'olimu n'eyange byawukanyadde tekyasobola kubeera mu kisero kiki kimu era ebintu kubanga omuvubuka oyo Giovanni amazima gali nti alina ak'obuntu yakuzibwa musajja mukakkamu so olw'okuba nti baatandika noono omwana mu kibiina kya mwami Lutaaya era abadde bwewabeerawo ensonga yonna ng'oli amukubidde abeerawo ajja n'amugamba no Grace tokola kino tokola kino kubanga oli ayinamu kali akatima ak'okumwagala kati ye ono bw'amugamba nti kola kino asobola okukikola kubanga zanera omuntu gw'oyagala osobola omuwuliriza naye nga Giovanni ye ayina obulamu bwate obuki obulala tebakyasobola kubeera noono omuwala kuba byalemadde emyaka mingi kitegedde kale mu depression yawo wennyini njagala tumalirize okuba toki mu nsonga mu bayimbi olwaleero katisi fiye ne Kenzo era ndowooza depression era tukyali mu depression wane fiye naye ebintu bye biri awo rehabu biki biki katisi rehabu depression zanero singa gavumenti ene badde nenkanya ng'efa nnyo ku bannansi waliwo ripoota eyafuluma nga bagamba bannayuganda olumusa ebitundu abiri plus ku kikumi balalu wagiwulira statement obulalu bwe twogerako butuufu ye depression abantu balaluka lwa depression tebala abantu balowooza nti omuntu okuba omulalu alina kukuba mayinja nti oba alina kweyambula abantu bali mu mayumba bafa abasuubuzi bali mu mayumba bafa lwa depression abantu tebakyalina mmere gye balya abantu babagoba mayumba abantu balya tebakyasobola kusasulira abaana school fees tebakyalina mirimu people are suffering abantu bafa Katisi ne Kenzo kakati nga tunagenda ku Katisi njagala kusooka kw'oyo omuwala fiye muton nze nyinalinnyina kyaliwangaawe eruwafu
Onovuka yimba kayimba. Naraman ofisa. Gift of card. Njagala. Gift of card yali ina muganda wawe ruwafu. Bafanagana nnyo. Omuwalo yo fiye we yajjanga. Era bwe yatoloka biri ebiseera byawuliramu bye bakyankana ne cards. Yasulanga awo eriwafu. Omuvubuka oyo muganda w'oyo wa gift. Ne beekuba bakita okwekubya. Enjaga eyo gy'owulira enkambwe ey'okunywa n'okwekuba empiso. Nga fiye avuddeko. Era ebiseera ebyo cards bwe yatandika okunoonya abantu bonna abali engeji ne fiye. Abasinga yabasiba. Asinga ne bakyankana naye ne bayomba ne bakola ki. Naye abaana abo abanywi b'enjaga eyo tebasulayo nno mu makomera munnange. It's just one call away. Kubanga eyo business gy'olaya abantu banene nnyo mu ggwanga lino. Era abo abaana b'olaba abakozesa enjaga eyo y'okusika eyo bagira batya sniffing eyo ya bbeeyi. Bagamba paafu emu eyinza okubeera emitwalo ng'etaano. Bajja wa ssente oba tebakola. Anti kati fiye jjukira by then yali ayimba ne ssente azirina. Naye tosobola kuba na ssente mu nsawo. Era kati yatuuka n'okugamba nti omuyimbi yatuuka ng'amubuuzanga ssente ezimu ezibuukingirwa ne zibamusasudde nga tazirina. Kubanga enjaga ya bbeeyi. Enjaga eyo si buli muntu nti gwezanera osobola okufuna akisesi egireeta. Y'abantu b'amaanyi mu ggwanga abagiyinako access. Kati ne bafuna abaana abo nga be ba sub agents. Be bagitunda eyo mu abo abagikozesa. So business eyo w'eri nnyo wano. Ate ng'eri addictive kasita ogitandika leero. Oba owedde. Oba customer paka lorifa. Era abayimbi bonna abantu abali mu art bangi n'abatali bayimbi. Buli ennaku zino waliwo ke bayita ice. Bonna baayonooneka. Kakuba. Otegedde? Kakati fiye byemu ku byamu damaging obulamu bwe. N'atuuka nga takyali active mu byaki? Music. Mu bya music. N'ebiyina gye biva emabega. Era kyaveeyo okukyankana ku bakyankamu ne cuts n'ebirala. Kati omuntu kasita atuuka ng'abadde ayina ku level waali expectation ne zitaba. Byatuuka najja eno. Anoonya ki? Waawummulira. Anoonya waawummulira. Waawummulira ne wamutuusa mu kino kye tuba tuwogerako. Ne bali abaana be mbadde nkugambako bano abamu babikozesa. Banoonya bawummulira. Kati okuwummula omuntu n'agetinga adopted oba gye bayita addiction. Addicted. So addicted. N'adopting ekintu ekyo. N'afuuka addicted. So embeera eyo kati bw'otunya cuts ne Kenzo. Kenzo akugamba nti ssente ziri mu gundi kubanga nawudde bakubira beta. Beta ye manager. Manager wa Kenzo. Cuts agamba mutubuulire ssente zajja wano. Obaza abantu balondemu. Gundi yeegamba wali Federation. Egamba ssente z'abantu bateeketeeke. Ebibinja by'abantu ebiteekeddwa. Olina okuba ng'oli affiliated neki? Ne Federation. Naye ate waliwo n'ensonga endala eyajjamu ne bagamba nti Federation yakkiriza okukolagana ne WUMA. Kati Cuts abuuza abali mu WUMA bo tebali entitled to this money. Otegedde kuba mwakkiriza ate mwagamba omuntu asobola okuba ng'ali affiliated ku association zonna naye nga tali member waaki oba ekigambo kyange okitegeera mbadde nkugamba nti abantu abamu kubanga bano bannaffe tujjukira bulungi baali bakola federation yenu bagamba omuntu waddembe okusubscribing ku association yonna era waddembe okuba ng'ali mu association naye nga tali ku federation kubanga eno ye bodi esembayo waggulu. Kakati Cuts waabuuliza nti ffe abali mu WUMA tetuyina entitlement kweno ssente ku zino ssente tulina access ku ssente wate tuli entitled
kufuna kuzino sente. Cuts. Abadde manager w'abayimbi bangi for a long time. Iranga ataddemo ne sente. Kati mwami Edirisa Musuuza yagambye ebigambo bino. Nti ya Cuts bw'aba ayogera kubanga FFA aliyene waffe ku federation. Era tumutaddemo sente nnyo ali under rehabilitation. Mu bwongo bwange ne nebuuza. Kenzo yakola ku rehabilitation mu ggwanga lino. Kuba gavumenti erina section yeeyo. Otegedde? Section yeeyo abantu abalowoozebwa nti balina obuzibu ng'obwo balina gye babatwala. Mu rehab butabika. Oba n'ebitundu ebirala. Kakati omuntu agamba ku ssente zajje ziyina okuyamba abantu abali mu industry nga art. Gwe no excuse y'omuntu omu nti mwe mutekinga responsibility. Esi yali kowa value oba factor eyatondebwawo. Kati ssente yayagala zaaki? Kati ssente. Kati ssente asoloza agalira mu mitendera gya mirundi ebiri. Kati singa maneja w'omuyimbi fie. Nga nakati achate, abadde achateeka mu sente. Asobola okuba nga alina ng'ali entitled okufuna kwezo sente. Oba ntegerekeka? Nga manager. Okay. N'ekyokubiri kati abuuza nti abakulu bano sente baani abalina ozifuna. Kubanga olwa abantu bangi kati agamba ayogeredde eddoboozi ly'abantu bangi. Mbu alaba bavuga motoka nnene. Bangi abatannafuna ku sente zino naye nga bali affiliated ne wuma. Ne federation. Kubanga ate yala babakulu batandika dda okweyagala. Oba ntegerekeka. Naye abantu ba members ba gundi zino tebannafuna ku kintu kyonna. Bongera bakuumira bukuumizi wali kola zi jam session kunywamu kacayi. Ntegerekeka. So kiddayo kubiri ebintu bye twayogerako mu kusooka. Obijjukira bulungi. Nakugamba sente bwe zinajja ku federation ziyina abantu abajjo zivunaanyizibwako. Si buli muntu Musuuza ng'akulembedde ajja kuba n'omukono omunene gwayagala gwawaako gwayagala tajja mmuwaako. Ne nkubuulira nti Musuuza n'abamyuka be n'abo abayimbi abanene be balowooza nti balina impact ne fan base mu industry ya art kubanga ye yali tajeti ya gavumenti eno. Naye bannaffe abamu ndoza bajoyininga gundi eno nga tebakimanyi. Era Musuuza omulimu ogwamutumwa gwegwo kukuumira bantu awo aido kubakuumirawo nga balinga abatalina kyakkola. Bye bigenda byani bya Musuuza ebyamutumwa kubanga baali bamaze okitegeera nti art industry ne musicians ng'abayimbi ab'amaanyi nga bwe yabakuŋŋaanya. Kubanga waliwo upcoming bangi mu ggwanga lino abatalinaawo. Naye abayimbi abaali b'amaanyi abalina numbers babatuma Musuuza bakuŋŋaanye bafune eddoboozi eryawamu asigale ng'abafugiraawo. Ono alina ekizibu bamuweyo miliyoni esatu bamuweyo ettaano nga bakuumiraawo ng'abatamanyi kyeddako. Okay. Essente ezo zirina okuba nga zikuweebwa ng'ogenda zizza. Si bwe kiri? Byofuna ssente ozizze mu sako. Abasaba ssente balina bizibu bya addiction mwenge, addiction biragalalagala. Tewaliwo mateeka gasobola kufuga nga onolaba nti omusambi w'omupiira. Bw'aba muzuulamu enjaga, awo ne mu kirabu bakugobamu. Oba okitegeera? Kati omuntu ataddewo ssente ez'okwekulaakulanya ate zigenda zitya mu treatment y'omuntu a misbehavings? Ekisooka olesa ekintu ekitakwatagana. Industry ya art mu nsi yonna omulimu ogwo gwasigala ku personal level. Basobola okuba n'ebibinja ebibagatta naye teguli ku professional level nga bw'osobola okugamba nti mupiira tigulina bodies ez'ensi yonna. Ontegedde oba kye nkugamba? Kubanga omupiira gwa njawulo nti gulina bodies ku mitendera gyonna egy'ensi yonna ate nga bonna bagenda bakolagana. N'ogamba nti waliwo FIFA, waliwo CAF, waliwo ekitongole kya Asia,
waliwo n'ebirala kakati byonna biyina gye bisubscribinga tu bino ebitongole ba kafu ya fufa ya Uganda waliwo ya Kenya bonna basubscribinga tu kaf then fifa katete abayimbi abayimbi bali awo buli muntu akola kyayagala kyetwala kyetwala talina gya subscribinga tu okufuna license y'obuyimbi kati mbuuza omuntu nga ye senta ayagalayoza rehab anaziza kati awembadde wembadde nzija ensonga yange eri nti njagala tukkirize zanero saagala bannayuganda tubateekemu okubuzaabuzibwa ensonga yonna bino ebiriwo ebiri mu kkolwawo nga bwe mbadde nva okukyogera byakuumira abayimbi awo nga balinga batamanyi kiddako tewali wantu abantu abasingayo okuba abanafu mu nsi yonna ndowooza be bayimbi ba artists ekisooka abasinga balowooza nti ebintu byonna byebalina okufuna mu nsi eno birina kuba bya bwereere almost 90% okuggyako abo abalabuseemu nga betulaba abasajja abakulu abamaze okulaba ensi bwetamu ne bagamba nze nfunye ssente zange kanzi investing nga bwolaba amami semakula nolaba nti bano ba lutalo simanyi agambye kannime abantu abo bolaba basukulumyemu n'ogamba nti afunye experience alabuse naye abo abaana abasinga abali awo wakati abasinga balowooza nti industry eno bagirimu buli kimu kya bwereere abo abatannalabuka abatamanyi ku mutendera ebintu gwe bitambulira so they think nti buli kaseera balina kuba ku receiving side not kola input kakati era ne bali abaleeta ssente ezo bamanyi nti bwe bunafu bwabaki bwaba artists kakati bo baakwata babateekemu ssente batandika okulwana bakimanyi nti bajja kuzizza ate bagenda zijjawa ne industry yennyini bamanyi nti bagisse so they are sure these people are not going to get any money anywhere mu lunaku lwonna kubanga bakimanyi nti oli agenda kusaba miliyoni ataano ajja zikolamu video ssatu aguleko n'emmotoka talina gy'agenda kujja ssente ezo mu lunaku lwonna wabula baagala bakwata nga babakapicyaliyinze nti mu lunaku lwonna lwanaagezaako okugera bwe tebamugabe mukulu ssente zaffe ziriwa 26 wetuuka bakugambe era tukubanja ataano ogayina ogambe ni trail obeerako osasule ssente okitegedde ogayina ekitegeeza gwe owa rehab ate tojja fulira ddala kwajja gambo oyo yavaako tagenda kuleeta muntu n'omu ebyo jjo sibikolebwa ka buntu kanfansonyi ne bagamba munna ono kamuteekako mu rehab kubanga ayina n'abamugoberera kuba kati fiye endowooza ekimukakatako balaba waliyo ayina eddoboozi lya katisi nti batamufeeko katisi ajja kudde n'aleekaane ne bangi bali awo bali bubi nga tewali abatutte wadde mu rehab bajja mikalica bangi there so many kati gwolabako abo abaamannya ne bangi be nsobola okugamba bayitirivu kati ono omukazi jjukira alina kakiiko naye be bamu kubali mu depression ey'amaanyi ono yali muka radio mbabazi Lilian depression gwe njagala ogenda awo babeera mu kunywa kutamiira kwebaka abasinga okuba obungi kati babakuumiraawo obadde kuna final channel kuba tooki mu nsonga olunaku olwayo tukubyeko mubayimbi ensonga muzirabye siri mulamu bulungi nnyo naye tambuliraawo era nakyogamba abo boolaba nga bali active mu mirimu gyabwe abo tebatera kujjawo ayinza okujjawo mu mwezi najjawo mulundi nga gumu wa myezi mukaaga najjawo mulundi gumu buli gwolaba kujja mu session talina kiddako tebalina kiddako si bonna I want you to quote me right. Sibonna. Naye abasinga boolaba every day. They appear every day. Ng'oggyeko bano abakulembeze abo waggulu babamanyi mission yaabwe. Abasigadde wali bagendawo kubanga tebalina kiddako. We out.